singa tunaba tuvudde Rwanda eno. Rwanda eno njagala kukuyisa ku musajja eyazuuliddwa ngatamaze banga pambu nganoonyezebwa mpiranya mpiranya musajja yaliwo omanyi buli mulembe guba n'abantu baagwo kakati porotize omita porotize iyo mpiranya tugenda kumwogerako yali musajja w'amaanyi mu government ya Habyarimana Juvenal Habyarimana yafa olutalo lw'e Rwanda kiyite ekita bantu kiryoke kibalukewo kakati tugenda biva kumukumu mpola mpola tujja biita mu sigalengo bitegedde kakati njagate kutegeeza nti porotize yono mpiranya yazuuliddwa nga engumba gumba ze ziri mu ntaneemu mu nsi ye Zimbabwe kumunya mpuliriza Zimbabwe teri wala nnyo bw'ogenda oba otambudde ng'ova mu nsi ye Rwanda kubanga Rwanda ng'ogyeko okubeera mu East Africa chokera eina akakwate kanene ku mawanga agali mu mukago gwa sadaka ukiibiriza awo n'oyita e Rwanda n'okkirira mpaka ng'oli Tanzania bw'ogenda okkirira okukakana ng'oli mu nsi ezo ezikola omukago gwa sadaka omuli n'ensi eye Zimbabwe ng'omulungi ampuliriza kakati kyategeerekeka nti ono oluvannyuma lw'okuteekebwako ziba kuntumi n'ebitongole bingi nga UN yekulembedde yateekawo ekkooti n'ekitongole ekinoonya ku abo abazza emisango mu kittabantu ekyaliwo mu 1994 mwena ono bwe yamanya nti bamunoonya yagenda akiibiriza mpola mpola era enkiiko zino oba ebitongole bino bibadde binoonya ku buufu bw'omusajja ono biga nti byazudde nga mazima ddala yatambula abadde atambulira mu mawanga oba yalinga atambula kuba teyafudde eggulu lwakuba nti gye kiggweredde nga bazudde engumba gumba ze gye ziri naye nga yatambuliranga mu mawanga nga ne Uganda mweri tambulira wano n'avaayo n'agenda e Congo n'ava e Congo n'adda e Zimbabwe eno n'okuziikibwa gye yaziikibwa kakati tulaba protize yo mpiranya ye yali akulire gye eryali likuuma President Juvenal Habyarimana tuyinza ddi italinnya ki naye kale katulirekaawo ejje erikuuma ba president abo sebo baba n'amagye naye ate baba ne zibayita special forces amagye agaba gatendekeddwa okutuuka ku mazeeyo nga waakiri obukugu bwago buli mu kulaba nti tewali bulabe bwonna buyinza kutuuka ku presidenti n'abo ababa babaweereddwa okukuumibwa kati yali akulira ejje eryo ye yali protazio oba protize mpiranya musajja muwutu kaswa bino byonna bibaawo mabega awo wiiki eno era yemu lwadde lunaku lwakwosa ggulu ne nkubulira omusajja eyasimbiddwa mu mbuga e Bufalansa nga naye y'omu kuba ku bano bampiranya munsi eye Rwanda abeeko baana ne baviirako okufa kw'abantu abakunukkiriza mu kakadde ebiwandiika ebimu birulaga nti bawera akakadde era nabiga nti waakiri baali emitwalo nga 8 abaafa okuvanga ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwakafuumula mpawu mu mwaka gwa 1994 munnange nako olwo lwakyanga ennaku endala eyali pulezidenti omusajja omunnarwanda Habyarimana Juvenal Habyarimana pulezidenti ew'ekiseera ekyo yali ava Tanzania hayi olwo ndukuviira ku ntono saagala bikuwa matobotobo kankuviira eri gye lwatandikira otuuke n'okulaba porotize ono mpiranya ng'olwaleero baazudde engumba gumba ze kyokka ng'eno gye kyatandikira era ebyamuviirako okubeera ku misinde egyenkanidde awo ng'adduka aliira ku nsiko nga nkwale byatandika ng'ennaku z'omwezi ezo 6 apuli 1994 baaliwo mu biseera ebyo kati bangi bakaddiye ffe bamu ku baaliwo naye era tukuze tuyinzaga nti omuvubuka oyo kakati mu mbeera eyo
Umusajja Habyarimana yali ava mu ggwanga lye Tanzania. Waliyo olukiiko omwali abakulembeze b'amawanga nga ne president yali nokutusa kati yakyali president Yoweri Kaguta Museveni kyenda mwenera yali president we Uganda mu lukiiko olwo yalimu ne president owensi eye Burundi abo bwe batyo bwe baasaanawo mu nnyonyemu kakati bana abaffe bo bwe baavaayo baga nti aa leka tuddo kwabobwe ne bali nnyonyi zaabwe ne bagende waabwe kakati ye yali president we Burundi aga nti aa bintu byali futi bino bizibu mwana watu era ndoza tuzisabenga tuzeegendereza kubanga Sipiria Ntaramira yali president we Burundi msajja yali mulenzi muto myaka 39 una Habyarimana yali mu myaka 5 bali balenzi bato 57 yali wa myaka 57 bali balenzi bato nga bakyewulira eryanyi kakati Sipiria Ntaramira yagamba mukulu nendi handi olaba Rwanda ono baamulirano nnyo ne gwange lye Burundi kakati ntwala ako nsule ka wa wenava nene yongera ye waffe kumbe bambi malaika yokufa imwanguyiza olugendo lwe kakati Sipiria Ntaramira Ntaramira yafira munyonyiemu kuluna kulwerumu ne Habyarimana na ye emisange givunanyibwa omusajja ono mpiranya bamita mpiranya protaizi mpiranya jitandika kworwo kubanga emisange jigambibwa kubanti jeyazza nakuzo omwezi zali zilite zali mukaga nena kuzo omwezi nga musanvu omusajja ono mpiranya protaizi yazulidwa ngumba gumba zenga zili za Zimbabwe yatta oba agambibwa okusinzira ku bujulizi obwalete bwanga tebuliko yadde akabuuza nti yatta yali prime minister owensi eyo omukyala Agatha Habyarimana otegedde kakati lwe lunaku lwanga musanvu ennyonyi bwe emala okugwa abahutu baakiteeka ku basajja abaali mu buyeekera Rwanda Patriotic Front kati yerimu ba mwami Kagame abo bolaba bebaakiteekako nti ennyonyi eno teyeegwisa oba teyagwa yokka bano bebaagisindirira ebikompola bambi n'okutuusa kati aba Rwanda Patriotic Front bakyewakana nebaga nti si be baaviirako ennyonyi eyo okugwa ennyonyi yali esaanye byayo oba yasanga byayo ebirala ebyagiviirako okugwa naye nga si be bo abaagiviirako okugwa kakati abahutu bwe bamala okukimanya ne bakiteeka ku batuusi bano aba Patriotic Front eye Rwanda aga nti katutandike in fact enteesaganya oba enteekateeka zaaliwo mu mbeera nga waaliwo ne bwe kyatandibadde ku lunaku olwo enteekateeka y'okutta abatuusi yali etuuse kubanga ebimu ku ebyo ebigambibwa nti bye beeyambisa okubatta byali byayingira dda mu ggwanga byayingira dda ebijambiya mundu biso byali byajja dda kitegeeza nti ku lunaku olwo si ye yali entandikwa y'okuteekateeka okutta abatuusi nedda naye embeera bwetu bwe yatuukawo ey'ennyonyi eno kakati ne baga nti mukubye ne pulezidenti waffe omuhutu mumuse kanammwe tubakoleko omukyalo ono Agatha eyali prime minister era nga naye y'omu ku baafa nfakati ye yafa kita bantu ngolo kitandiikiriza banyonyi yagwa enaku z'omwezi nga musanvu Agatha naafa ate nga yamutta y'ono mpiranya okusinziira ku bujulizi obuliwo kakati omukyalo ono Agatha eyaviirako mpiranya oba omuku ebyo ebyaviirako mpiranya akabasa kigambibwa nti pulezidenti bw'amala okufa afiiridde mu nnyonyi baatandika okwekengera buli omu eyayina akakwate ku bahutu eyali ategeera nga bo eyali ayagala bye baagala newankubadde nga yalinga muhutu naye ng'akolagana n'abatuusi ekituufu naye kyali kyakumwakira kakati omukyalo ono Agatha yatwalibwa
kumukutu gwa France, Radio France. Naba kebi gambo bie ya yogera. Uruongana ya chizude. Ndi mubutufu abantu bali bata andiso kutibwa. Nienga abati wa kumurundu yoku. Bali okusinga bali batusi. Banabali mubuyenzo. Uruwadu mwana tuwe bintu bifuka. Saja yaliru kebesa. Yalibu subye mwaganti bifuka bidiba. Kebesa. Nye bintu bifuka. Kakati bwebyafuka omukyalo ono n'amala ayogera nti bagenda kuteekawo okunoonyereza kukolebwe kwabo abayinza okubanga be baaviiriddeko okutta pulezidenti. Jukira Agathon yaliko nno ne pulezidenti, yakolako nga pulezidenti we Rwanda. Mukyala Agathon yakolako nga pulezidenti we Rwanda, naye bwe yabivaamu ate n'afuuka prime minister w'ensi ye Rwanda. Gwemunonya mpuliriza, njagala kukubuulira nti naye Habyarimana agenda okufa, Agathon yali mubole kubanga kubwa prime minister ni wankuba denga ye yali ekifo ekyo yali akuuma kikuume ng'ekibiina kye ne government yali mu buyinza ya Habyarimana yali yamugoba dda mu kifo ekyo ng'era bateekateeka agenda okuddawo atwale ekifo ky'obwa prime minister kubanga ebifo byali bibiri kya president ne prime minister. Naye nga prime minister asinga nnyo kudda eri constitution nga yalamuza amateeka agense ye Rwanda. Kakati kyali kifo ky'amaanyi bwogereganya ebifo ebirala, naye nga akirimu ateekeddwa kubanga butereevu agondera ebiragiro bya president. Kakati ono olw'okuba nti baali bakizudde nti yayina engeri gye yali yeewuluntamu n'abalwanyi abayeekera aba Rwanda Patriotic Front, baatandika okumuboola, kyekyamuviirako n'okugobwa mu kifo ekyo n'abanga baali bateekateeka kuteekawo omuntu mulala, wadde nga yalwamu emyezi munaana gye yamalanga prime minister, kyokka nga si prime minister owa ddala. Kakati pulezidenti bw'amala okufa, gumunya mpuliriza, kyayanguyira eyali omuduumizi w'ekibinja ekikuuma pulezidenti okukola ebivve byonna bye yali ayagala. Naye nga mu kwagala okunukola ebivve yatandikira kuba n'abalowoozebwa okuba nti be baali beekobaana n'abajaasi abalwanyi abayeekera ba Rwanda Patriotic Front bamwami Kagame. Awo kakati omukyalo ono omumwe yagendera, kyokka ne bagenda bamutta mu ngeri embi, baamukuba essasi direct. Ngenda kukubuulira nti kuno kwaviirako n'abasajja ababiriji Belgium abali mu jje lya UN eryali likuuma president we Rwanda, kubanga nakugamba ne ku mulundi guli oguyise nti aba UN baaliyo, naye n'okutuusa olwaleero bavunaanyizibwa okuba nti beesuulirayo gwa Nagamba era tebassaayo mwoyo ne bakirako abagabulira embwa. N'eggye ery'ensi eya Bufalansa nalyo livunaanibwa, lyaliwo naye ekitta bantu ne kigenda bugenzi masoka mu mwaka gwa 2022. Kati kitegeeza nti amaze emyaka miyitirivu ng'aliira ku nsiko era ng'ebyafaayo bye bigenda bigobererwa, bamulinnya Kagere, bamulinnya Kagere mpaka lwe baagudde ku ntaana ne bakakasa nti mazima ddala omusajja ono kituufu yafa. Ebintu ebifaanana nga bwe biti wandirowoozezza nti bwe bandirabye nga tebamulaba bamuvaako, naye amateeka galagira abakola bino okunoonya omuntu oyo okutuusa nga bamuzudde nga mulamu obanga mufu. Bwe bamuzuula nga mulamu bamutwale gy'alina okugenda asalirwe, bali be yakolako ebivve nabo emmeeme zibatawakkale bagendi waakiri era kasita kifudde oba waakiri kasita bakisalidde omusango. Kakati okunoonyereza kwalaze nti yafadda mu 2006 kuwanudde emitima gy'abantu kugwaji kandi ye ka yafa. Na ye mbadde nkubuulira nti ng'ennaku z'omwezi musanvu olunaku olwaddirira okuva kwa president Habyarimana, ono yakkira omukyala eyali prime minister n'amukako n'amukuba amasasi mu kyenyi, teyakoma okwo nebba naye n'amukwata n'amukola kyekimu. Kyokka era okumanya omukyala yafa bubi Agathon Owiringi Imana yafa mu ngeri ey'ekikangabwa nga n'abaana be balaba bwe baamala abasajja bano abatawena baprotayizi mpiranya ne bamwambula n'afuuka bute, ne bakwata eccupa za bbiya
nebazi sonseke waleri ewala akati buli mukazi yenna buli wala bechifana nye oba buli wanyumizi bwemboze ye yaliwe yakolebwa ku uwiringi imana Agatha eyaliko president eyaliko prime minister wensi eye Rwanda ememe zibadduka guwama nezijegemera akati kwe kulaba ndi ebive ebyo byabadde birina okukomekkerezebwa nga bategedde nti omusajja mpiranya mufu oba mulamu otegedde ensonga kyekyo kakati bwamala okumutta jukira omukyalo ono bwe yeekengera nti embeera yali mbi n'atandika okwogera ebigambo ku radio eya Bufalansa bwabyogera ate byayongera busungu bano abaali balowooza nti omuntu oyo tasaanidde yadde okubaako kyayogera ye yennyini Agatha uwiringi imana yayogera nti ewuwe waali wasaliddwako mu ngeri etali ya bulijjo era amagye ga UN naddala nga gaalimu abasajja ababirigi kumi baagenda bamuyambeko ku buti bwe yali ayina bwe batuuka bwe batandika okumuyamba abasajja ababirigi kumi ejje eryali liduumirwa protaizo ono gwe baazudde engumba gumba ze mu ntaana za ezimbabwe niriba nti muli bakwate muwanike muweeyo n'ebyokulwanyisa byammwe bambi nabo baabasalako mitwe olwo Agatha n'asigala nga talina buyambi kakati mu baafa abakunukiriza mu kakadde n'abajaasi ba UN 10 abaa